East Africa ez'akamala okukomekerezebwa mu ggwanga erya Tanzania, abatendesi b'amasomero gano bakyagenda mu maaso n'okujaguza nga muno mwe muli n'essomero lya St. Noah Girls School. Buli kibiina okuva ku senior 1 paka ku senior 6 kirimu abazannyi abawera 5. So tiimu eri era development ekyagenda mu maaso. Tuli bazimbi, tetufuna biwedde. Essomero lino liwangudde empaka za East Africa mu muzannyo gwa basketball bye babadde bamaze akabanga nga tebakirabako. Omutandisi w'essomero lino Herbert Walusimbi ategeezezza nga bw'agenda okugenda mu maaso ng'ateekateeka abavubuka be neeyennyamidde olwa gavumenti okulemera obbakwatizaako. Twandyagadde okwongera okuteekawo ekisingawo naye tuli limited lwa misolo egyo. Bano tebaakomye kuwangula buwanguzi Ekikopo wabula n'omuzannyi asinze okwolesa omuzannyo obulungi mu mpaka zino yavudde mu ssomero lino. Ndi musanyufu kyekisooka kuba nadde sikisuubira naye okutwala wa MVP kyenakoze ng'ekyamaanyi. Kisooka am good in commanding my teammates. Namirema Fredawusi agamba nti kivudde kukola nnyo wamu n'okweteekateeka kwe yafuna okuva eri abatendesi be. Kitende yatukuba embaali naye nze nga nze kyendaba yatuwa okwetereeza kuba twakola ensobi nnyingi. Kuba we batuwa okwetereeza ate ekisusse. Kitende yatukubisa nsobi ze twakola entini nesobola okuba nga etukuba. N'ate nayo twagikubisizza nsobi ze twakola. Baffe twazitereeza bo tebasobodde zitereeza. Ate ye omutendesi we agumiza abawagizi baabwe nti newankubadde abazannyi abasinga bagenda baabulira bakugenda mu maaso nga basomesa abazannyi abalala okulaba nga baddira bano mu bigere. Tugenda kuzimba twongeremu abazannyi abalala abanaze tubongereko, tulinawo n'abaliwo tubaggyeko enfuufu tubafinishinga babeere balungi basobola okuzannya empaka ezidaddako tuwangule ekikopo ekijja. Guno gwe mulundi ogusoose essomero St. Noah okuwangula ekikopo kino newankubadde nga batandika okwetaba mu mpaka zino mu mwaka ogw'2016. St. Noah okutuuka ku buwanguzi buno yakubye essomero lya St. Mary's Kitende nga yabakubye obugoba 7-3 ku bugoba 62. Andrew Kigondo, BBS Serefayina agesigika.